Abalungi abagala nsanso balaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaniriza nnyo, mbaniriza mwenna okwetooloola ensi yonna. Nsaba buli omu okone ku munno omugamba ajje, kona ku buli omu omugambe ajje, ate tulabe ebiriwo. Mukama mpe ekisa. Ennaku zino tugenda kukola ffenna video. Njagala nzijawo bye nzijawo mangu. Mbaweeyo eddakiika ne bwe ziba 3 mwogereko, then tugende mu kigambo kya Katonda. Nsaba owulira emirembe ku ASP ASIIMWE Bible and Politics. Mukama agenda kwogerako naawe, Mukama agenda kwogerako eri obulamu bwo. Olwaliro ziri ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwo January omwaka gwa 2024. Ogenda kuandika ekitabo kye ky'amateeka essula 31 okuva ku lunya olusooka tuka ku lw'ekkumi, naye osobola okusoma essula yonna. Eky'amateeka essula 31 okuva ku lunya olusooka okweyongerayo. Ogenda kuandika ekitabo kya Yokaana essula 14 olunya olw'e17 n'olw'e18. Olwaliro nziza okwogera ne Uganda nti togwamu maanyi Uganda, toli wekka. Mukama tayinza kuleka era toyinza kulekebwawo nga mulekwa. Toli mulekwa Uganda, toli mulekwa. Share the video as much as possible. As much as possible. Njagala kukozesa eddakiika ntono nnyo wano mu security alert sinzimale ngende nta amasimu. Bwe mmala okuta amasimu njagala ndekewo amasimu ga ssaawa nnamba ga ddakiika nga 45. Njagala nkozesa eddakiika 2 nta amasimu gamale eddakiika 4, then tufune ekigambo kya ddakiika 3, ekigambo ne politics. Yenna kuba ali mu kigambo lunaku lw'olwaleero. Ntandise n'ennyonyi eyagudde. Ntandise n'ennyonyi kikivulimu ebadde ki? Vulimu yeeyo. Vulimu yeeyo. Ntandise n'ennyonyi gye babagambye eyagudde mu bitundu by'e Karugutu. Ennyonyi eyagudde mu bitundu by'e Karugutu ya helicopter. Ennyonyi eyo teyagudde. Tebakulimba. Ennyonyi eyo teyagudde bugwi. Ennyonyi eyo yasituse n'egenda mu ggwanga lya Congo n'etwalayo ebyokulwanyisa, n'etwalayo obuyambi. Omwabadde engoye oba ebyambalo, obutimba bw'ensiri, eddagala, emmere, n'ebitwala mu ggwanga lya Congo. Kubanga mu Congo Museveni alinayo abalwanyi aba M23, alinayo aba ADF be, alinayo abalwanyi be bayita abalenga n'abalendu. So ne babatwalira ebintu ebyo mwabadde obutimba bw'ensiri. Kati ennyonyi eno yabadde ekomawo ng'eva mu bitundu, ng'eva e Congo nejja yabadde etuuka mu bitundu, yabadde eva mu bitundu bye bayita Kisenyi mu province gye bayita Oriental, mu kibuga ekiyitibwa Bunya. Ennyonyi eno yabadde evaayo ng'etuuka mu katundu ke bayita Nyahuka. Kati mu kitundu kye bayita Nyahuka ne wasituka drone. Drone nesituka mu bbanga
drone eno yabadde ya ggwanga lya Russia nga ya kika kya ng'ewandiikiddwako ekigambo JRD negoba ennyonyi eno nejja negisanga negikwatira mu bitundu ebyo ebyekaruguto era yakozesezza missile gye bayise silent missile gye bakubye ku exhaust ya helicopter negwa nekwata omuliro nesaanawo yonna. Drone yasituse mu kitundu kye bayita Nyahuka negoba Nyahuka nejja negikwatira ekarugutu nekozesa silent missile nekuba exhaust helicopter nekwata omuliro negwa nesaanawo. Eyo nvuddeyo. Njagala kukozesa obudde butono nte amasimu tugende mu kigambo kya Katonda. Waliwo ebiri ewaka mwabiwulidde okuva ekiro. Okusooka byonna njagala obbeetondera bamikwano siri settled yadde n'akatono. Bambi ndi mu bitabo ndi ku koosi gye sisobola kumiisinga. Ngoberera mu gundi mpola naye sikyalabika ndireya nnyo. Message zammwe nzirabye mpitirivu okuvira ddala mu birthday awo wonna okutuuka leero. Naye Katonda nga bwali omulamu enkya maliriza test enkya nnyina ebigezo ndowooza bwe maliriza test nja kubeera relieved a bit. Ngenda kujja tunyumye, ngenda kujja twogere, ngenda kujja naye bambi munsonyiwe era essimu yange esiba eri off kuva ssaawa ng'emu 2 paka ssaawa 9 nga klasi ziwedde n'ebirala. So kambi malirize then bambi tugenda kuba twogera munsonyiwe olw'ekyo. Naye nzija temufaayo ngenda kukomawo mbeera available nga bulijjo. Mukama bampera omukisa. Now mwazukukidde mu mawulire ga Bugingo. Versions weziri nnyingi naye muwulire. Abo abasajja ba Bugingo ekimu ku kibakutte, waliwo abantu bangi nnyo abali awo ng'ekibakutte security ezibakutte nti tubalabula. Omulabe waabwe n'alinnya ku kyawakati. Ebbanga lyendabulidde Bugingo omuntu abadde ayinza okulowooza nti nno byakusaaga. Museveni yeesanze mu kifo, yeesanze mu katto ng'ateekwa okugyawo abantu bonna bakoze nabo. Olwaliro owuliriza nnyo ebintu byenjogera ogenda bitegeera. Kati waliwo abantu nga bw'otogwa mu mikono gya Museveni ojja kugwa mu mikono gya Uganda, kubanga kyovulaba nga Uganda kati esanyuse eseka. Bw'otogwa mu mikono gya Museveni ng'ojja kugwa mu mikono gya Uganda. Waliwo olunaku lwe nasoma fayiro zaali mmeka ne mbagamba waliwo abantu abali mu fayiro eno n'eno bali ne mu fayiro eno n'eno ne mbagamba mujjukira kye twayita set baziyita nga union set. Mujjukira nga mbasomesa mathematics kwolwo. Mujjukira abantu bennayogera abali mu seti A ne mu seti B ne mu seti C naye nga bonna we bali awo ne bakola union seti. Kakati nno WuLira. Waliwo abantu abali e Uganda nga security alert ezibakutte. Mulimu Kigundu, Hamu, mulimu Balamu, mulimu Bugingo, mulimu Gashumba.
bwoba manyi nti olina ebintu by'obadde okukuta ne Museveni bw'otagwa mu mikono gye ogwa mu mikono gya Uganda kuba ne Uganda nyiivu. Genda mu video gye nakola ng'ennaku z'omwezi 19 ogw'omunaana 2022. Ogende mu video gye nakola ng'ennaku z'omwezi 5 ogw'e11 2023. Ogende mu video gye nakola nga 7 ogw'okutaano 2023. Bw'otasangamu Bugingo nve ku internet. Waliwo abantu abali awo nga security alert ze zibakutte okubanga mukyali balamu. Mu State House waliyo olutalo lw'okulwanira obuyinza. Mu State House waliyo olutalo lw'okulwanira obuyinza nga akabondo kano kagenda kutta akabondo kali n'akabondo kali kagenda kutta akabondo kano. Muwulirize nnyo video y'olwaleero. Mujjukira emirundi gye mbadde nzija ne njogera ku muvubuka oyo gwe bayita Richard. Okimanyi omuvubuka oyo Richard nakamwogerako emirundi giweze. Mujjukira olunaku lwe nababuulira enfa y'omusajja pulezidenti wa Burundi gwe bayita Nkurunziza. Ne mbagamba oyo omusajja ye yali akuuma Nkurunziza. Ne mbagamba Bugingo n'oyo omusajja be batta Nkurunziza. Mujjukira ebigambo bye njogera. Senga mubadde mumanyi. Mwandiwulidde nnyo ebigambo bye njogera. Mwandiwulidde nnyo abantu be bayita balumbuye. Ebigambo bye boogera. Waliwo abantu babayita balumbuye bazaalibwa Uganda naye nga be balumbuye. Abawala babayita balumbuye n'abasajja babayita balumbuye. Kati bw'otulaba nga balumbuye tuwa amatu otuwulirize bulungi. Tetuli balalu. Tetuli baki? Wulira. Nabagamba Bugingo wa ADF. Ne mbagamba Bugingo alina muganda we omu ku bakulembeze abali ku top cream oba ku leadership ya ADF ne M23 mu ggwanga lya Congo. Waliwo hoteli era gye nerabidde erinnya ne kwolwo lwe najogera era nali njerabidde erinnya. Bw'otuuka e Kabuusu ku roundabout yitawo ng'ogenda ku MM. Kati tuka ku mpuuta. Waliwo akakuba kakapya nze nakaleka kakyali kapya nga bamaze okukayiwa Maramu. Weta akakuba ako akayitira ddala ku mpuuta okakwate bwoti okirire kati togwa mu kkubo lya Road Mayor. Waliwo hoteli eyo eri awo bagiyita batya. Muganda wa Bugingo wa M23 bw'ajje Uganda asula ku hoteli eyo eye Kabuusu. Nano n'obuyambi bwa M23 Sojovalo si Sojovalo. Atani ampita. Yes please. Yes please. You'll come back please later. Where? Go back. I'm live. Now, I'm on live right now, so please go back. Tonjegeza luzungu. Now wama WuLira. Wacha wewe. Verona. Olabika wamma gwe mutuufu wa Verona. Verona Hotel, very good. Eyo. Excuse me. Thank you so much. Kiro omuntu alabye n'omuntu wamma bamikwano mu nsonyiweko. Muganda wa Bugingo bw'ajja asulawo ku Verona Hotel awo bw'asula.
n'anona ssente za M23. Bugingo oyo omusajja yafudde yali akuuma ye yali bodyguard wa Nkurunziza ne bata Nkurunziza. Waliwo amawanga asatu agali mu East Africa ng'Abanyarwanda abo abatuusi babatidde ba pulezidenti. Bata pulezidenti wa Rwanda Habyarimana, bakata ba pulezidenti b'e Burundi nga baabo si babiri, Ndadaye ne Nkurunziza. Ndadaye ne Nkurunziza. Bata Kabila senior. Naye mwe mulowooza ebikolobero bye mukoze bannammwe munagenda nabyo. Nkurunziza nabagamba yali mukwano gwa Bugingo ng'alinnya n'ennyonyi. Najja n'asabira ku Kananirand. Kuva nga bakyali ku Bati Valley nga Nkurunziza ajja n'asabira awo. Ku Bati Valley. Ne bagenda ku Kanani nadda ku Kanani. Museveni ne bakozesa Bugingo n'oyo omusajja okutta Nkurunziza ne bamuwa komando oyo akuume Bugingo. Sabagamba ebintu ebyo. Sabagamba ebintu ebyo. Mulowooza bannammwe bo be mukoze ebikolobero. Kaakati nno WuLira. Awo omuntu ng'omanyi okoze ebikolobero ne Museveni bagenda kukola ebintu obulweko n'ani akikukoze. Museveni ali mu katu. Waliwo ekintu ekiri munda weewaabwe ng'ennaku z'omwezi 31 Museveni alina ekintu kye yasimattuka. Njagala Museveni aveeyo mu kamera abalaga omukono gwe, abalaga omukono. End of this end of ku Monday. Museveni alina ekintu kye yasimattuka ku Sunday ekiro. Njagala aveeyo abalaga omukono gwe. Yali anoonya kati naye bamunoonya. Ne yabadde anoonya naye bamunoonya. Naye ne gwabadde naye naye era bamunoonya. Museveni bw'atabatta waliwo force endala. WuLira. Waliwo olutalo lw'okubuleekinga okukutula Tutsi dynasty mu East Africa. Kubanga buli nsi yonna ya East Africa ekaaba. Museveni ensi zonna zimutegedde, ensi yonna emutegedde. Naye ayagala ajjawo obujulizi. Naye ate waliwo n'abaagala okulivenjinga kati mugenda kulaba akatogo akali awo. Banne njagala Museveni aveeyo abalage oba omanyi obunkenke obulyo beekwese. Kati ne Museveni olw'okuba ekintu ekyo nga kiri kityo ayanguwa okujjawo banne. Museveni agenda obbajjawo. Ate senga mu ebintu bye twogera Kaye Wisdom senga abadde Uganda senga mufuwe wao. Genda obuze Wisdom Kaye. Ye bwe yawulira eddoboozi lya Gabudyeri ye nadduka. Nagamba Bugingo dduka n'ogaana. Nze mbalumirirwa. Abamu njagala mufe. Naye ate nnina ekyambalo ekirala kye mba nnyambadde. Nga Bayibuli ngamba bw'obalabula era wano buli lw'omukuba essimu. Naye pasa naawe okujjako okusinika obusinisa ebinnyo. Lwaki ate oba obalabula? Nze nnyina ebyambalo bingi. Bwe mba ndi mu kyambalo kiri mbalabula. Mwene bwe munanvuma. Kati Kaye wali mulamu. Tutsi dynasty tegenda kusimba mu East Africa. Weewaawo. Mbabuulidde. Ekisooka Museveni abadde gundi waayo bamuguddemu ayagala ku eliminatinga kujjawo obujulizi. Naye ate waliwo abamaze nabo okwimajinga okugira nabo bagamba tekijja kusoboka. Ne Museveni tayagala kuleka bujulizi. Uganda erimu emirembe. Uganda mugenda ogifundamu. Uganda tugenda gifundamu WuLira. Museveni ayagala okuzibikira ekintu kya Gowa. Babagobye mu Agowa. Nabagamba Museveni yategeka yawa amapeesa ge buli lw'obwajjawo ekintu anyigayo aliteyo diversion. Nkugambye Kenzo y'omu ku mapeesa agali awo ge bayitayitako balikwata nako bwe bati bagamba naye oyo Kenzo ayimiridde ku security alert. Tebakulimba ekirala kyonna. Katonda ne security alert bye biyambye Kenzo. Buli using okutta Sobi babadde bagala kuttani najja ne mbagamba nti Kenzo emikisa emingi giri ku Kenzo ne Bebekulu. Nga Museveni yagala kuba internet then n'okusanyusa abawulira nga banyigirizibwa. Bwe yagenda n'agenda agukira ku Sobi. Sabagamba kati Bugingo yabadde aluguddemu. Bugingo jakakasa Bugingo yabadde mulago ng'alaja na Teddy mundeetere Teddy
mundeetere Teddy. Bugingo yalajanye Teddy. Mundeetere Teddy oddangamu. Kakati wamma WuLira. Nkozesezza eddakiika ezo 23. Mbawaddeyo eddakiika 3 mukube essimu. Mukuba amasimu tugende mu kigambo kya eseo kasazola 12 zennyini sigenda kwatibwa kisa kuba nnyina byenjagala okuyogera mu kigambo kya Katonda tunyine byawandiikibwa 2 njagala okuba essimu nkukwate oyogere ebigambo 2 3 ezinnaku zino nga ndi bize tugenda kukola programu 2 nze naawe ebigambo bitono 2 3 n'omulala akuba Amina sebo njagala kutegeera eyo yabadde stanti oba si eyo kubanga tulina information nyingi egenda ku online ojja tutangazaamu kaawo kambeere speed ekirala nsuubira yesebo sitanti tesobola suula mulambo sebo genda maaso okay alright kaakati balumbuye nga mwe balumbuye mubadde mugambanga abantu nti omusajja ono baleeta diversions n'ebintu ebirala byonna tulina January 8th era egenda kuleeta ebintu bingi nnyo nga nsuubira nti ebimu ku ebyo ye kino kye batandise okuteekawo kale kati bannayuganda njagala okubagumya nti tugende mu maaso nga tubanja abantu baffe enkuuka tubadde tugambanga abantu abannayuganda nti muleke kugenda mu bintu ebyo bivulu tubawambire omwo naye kati nsuubira tulaba enkuuka teyatusaze yavuddeyo bulungi abantu genze n'ebipande ne bakola kino ekintu ky'obadde ogambanga nti abannayuganda tugende oba mu bivulu oba ku kyaki oba wonna tutandike okusitula ebipande ekintu ekyo wakyogerako nnyo era nsuubira kati kitandise okuvaayo mangu waliwo abantu abayikalakasa okusingira ddala abantu b'ebweru mu Amerika mu Bulaaya ne Bungereza bonna babadde bagambanga nti stop funding the dictator kaakati ne President Kyagulanyi naye n'akigamba nti bannaye mulekere okuwa ogusajja ogwo ssente ffe tugwekolereko batandise okutema buli kalandira agowa egenze sanctions babakubye ndi kusaba abantu b'e Bungereza mwenna abantu b'e Bulaaya abantu ba mu Amerika emmere amatooke gabaleeta waliwo omukyala yakuba wanesimu n'agamba nti box simanyi yagigula $6 oba 7 naye ng'ate mu yindi yagireese n'akanyarwanda bagenda kuba empiso mu mmere eyo gye muli kulya kati nammwe yomwe oyimirizaawo bukyayimirizaawo gavumenti ya dictator mwenna mwekalakase mwenna mu ngeri etya temugula mmere amatooka agagenda e Bungereza agagenda e Bulaaya agagenda Amerika mwe abannayuganda baleeta emmere eyo ne mugirya muntu yenna yenna ng'oli mu diaspora nze ndi wano Kenya naye amatooke gali wano mangi ffe abannayuganda tugula nnyo amatooke okusingira ddala amatooke ffe abakyafandinga dictator okulemezaako abantu zino zonna ssente zagula okuwa abantu ziva mu kintu kino mbasaba ffenna oba oli Tanzania oba oli Zimbabwe emmere eva e Uganda tugizira abannayuganda bali kweri amputa tusaleko naffe akalandira ako beerayo bulungi Mukama akuume amina sebo tweyanziza nnyo sebo tweyanzeege mwebali nnyo webalire ddala muganda wange ali ku layini nsonga emu 2 mu ddakiika emu 2 ng'omulala ajja Pastor wangi sebo osigete pastor gyendi sebo osigete pastor gyendi sebo oliyo teyo sebo bale pastor kale sebo the pastor toyina network hello omulala obudde butugendako omulala papa wangi pastor mukama yebazibwe nnyo nnyabo mukama yebazibwe ennyabo amina ennyabo amanya n'eddoboozi lw'eddembe South Africa wano ennyabo nze pastor ngamba kimu Bugingo agende yeetonde maaso ga Mukama Katonda we kuba kirabika yabadde mu lukwe lw'okutta omusajja oyo bye byange ssebo kale ennyabo essebo Hello pastor. Nkukutte mami. Kuweereza ssebo. Amina nnyabo. Kuliko omwaka. Naguyiseemu muka. Kuliko omwaka. Ennyabo.
Kakati nze nina point yange emu ngenda giyungiriza mu bintu nga bina. Point esooka twali ku gundi enkuuka. Nga gundi oyo ategeka enkuuka. Kati ne baleetawo alien skin. Kati nga baagala alien skin afune abantu bangi nnyo okusiga ekuuka. Ekintu ekyo kiryoke kitradinge omwaka gwonna. Oba bateeke mu diversion eyo. Kati diversion eyo bwegaana ne baleeta kubanga ffe twawininga ku saidi yaffe twawininga kati bali ne bakagwamu kati ne balowooza nti nooba tukole ki kati nze nsuubira ne bagamba bakyogeddemu nga bo ndooza ne bagaa tusaddaakeeyo omuntu naye nga nsuubira Bugingo teyabadde mu mmotoka eyo ku assessment ze tulabye ng'eyabiriga ngeya gundi oli afende waffe oli omusirikale nga bwe bamukuba amasasi assassinant eno yabadde fake basaddaase musajja oyo okusinziira ku points zino 3 esooka baalabye president waffe ng'ekifaananyi kye yakoze ku lusooka kitradinga kubanga abantu bangi bakiviewinze ng'agabira abaana emmere kati ne babuuza oba tukibike tutya point ey'okubiri ne balaba ekyakabaka nakyo nga batudimaninga president waffe naye ajja enkuuka ne balaba nakyo nga tubikubira wamu abamu basindika kifaananyi kino abalala basindika kino ekya president ne balowooza nti nooba diversion tukoze tutya ate ne wajja ego ono gundi ene kampani eri mu America ate naye ne bakola ki bagita agoya ne bajja mu ki naye bagobamu kati ne baagala bino byonna ebintu ebisatu byonna babigatte wamu battoona omusajja nze ntensuubira basaddaase musajja oyo just to block this ate kati kigaanye okukwatayo kubanga bamutidde bwerere kati kigaanye okukwatayo kubanga tewali twategedde nti no yabadde diversion nze nsuubira yabadde diversion yebadde empisa gyange tuleme kiwa mulamwa bamwe omulala Pastor we bali kuweereza. Amina nnyabo. Wakati pastor nze ekibuuzo kyange kijja genda nze wuwo obe wa fulani. Nze njagala kantandikireko eri gye twatandikira ekintu kyaffe eky'okubanja abantu baffe abaabuzibwawo. Ko n'abaana bali abaasibwa. Twatandika ekintu ensonga erabika yatandikira na wano netugibunya nabanja naweebwa ennaku zaali 14 wakati mu nnaku ezo 14 nga tukyali mu process abakulembeze baffe oba aba MPs ba NUP beegatta ku kintu ekyo eky'okubanja abantu baffe notugamba ala fulani gyali alaba embeera bwetambula era alese engeri bo gye bali bakulembeze gyali wansi alaba naye kasooka alaba abakulembeze butya bwe bagenda okutambuza ekintu ekyo fenna twalaba abakulembeze baffe kuba twabagoberera ne tutambulira wamu nabo mu mbeera eyo okubanja abantu baffe naye twalaba gye byaggwera kati mu kubanga twalaba gye baamalira ekintu ekyo bo ng'abakulembeze batumalamu amaanyi kyenyinza okugamba ku nsonga eyo oba baatusirisaamukko naye ffe twatumalamu maanyi twasigala ku mulamwa kubanga si be baagutandika ffe twagutandika wano kati awo nze wembuuza nti bwe tukuba nga ffe twatandika omulamwa era ala offline planning abaddeyo wansi waluli tubadde tutambuza ekintu kya 8th May nga tukyali mu ekya 8th Jan nga tukyali mu 2023 ng'ogamba tukyali mu guyo omwaka toyinza kutunuulira kiri mu mwaka gujja kati tuli mu mwaka mupya ate nga waliwo ekitambula kati nza wembuliza nti fulani ku sayidi eyo oba ku mulamwa oguliwo ogutambula kati ogwa 8 January ali luddawa kubanga bwe tuba nga yali alesewo abakulembeze alabe kye bagenda okukola abakulembeze baffe ne bakola amanyanga
kitegeeza ye yasigalayo ng'akyali ku ekyo kye twaliko kubanga tusuubira twali tutambulira wamu naye bwe tuba nga tuzeeyo okuviira ddala ku nnaku ezaali ziweereddwa Nabbanja kitegeeza twasigalayo wansi ngaffe ekintu tukyakitambuza nga tulina we tulina okukiwunzikira kati awonze wembuuliza yaye alinaffe ku munaana oba nsumulula osuna ani yayimba oluyimba olwo ebiyiika by'oyagala nze ntuusiza nti nze paka nze ntuusiza ndowooza yange kati awo nja kuba mpuliriza ebinanzirwamu kandekera balala bateese nkuzeemu olina kyala ky'olinda naye bannaye mwana gwolawusha nsumulula osuna kale ninda nkuddemu mwana sumulula osuna ebikawa byebundi biyise byeyagala wangi omusumba omulungi yesebo amina sebo webala okuweereza omusumba omulungi amina sebo webala nnyo okuweereza amina mukwano kati pasita zenna ensonga zange avuga ekifundo kakati nsaba omuvuzi wa ku masetirayiti omuvuzi wa ku masetirayiti ono tasobola kujja olunaku lumu n'ahakingako ku TV zinezimu ennene nga tugamba NBS oba NTV nga bantu batudde basoma amawulire n'atulabeko ku Museveni ng'ayookebwa nga bwe bakola ku BBS nga Katikkiro ayogera ng'ate kuliko bulumu kasita awulidde kwali naye n'ekisembayo watusuubiza minisitule yatulimba nti Salimu Sala afudde ennyumba ya Ssange ekwate ku muliro omwaka guno gwe mwagala mubawe Salimu Sala gyali oba yafa gyali Salimu Sala katulio tuli matankani bikyali matankani kati muweeyo oba simuwaayo ennyumba ya Ssange ekwate omuliro ye kulisi bali omu nsi alhamdulillah neyanziza ssebo bannaye ekiribwa n'abantu baagala ebyonoonese bano wama nkukutte nsumulula osuna ebikawa byebibawo egundi ebiyise byebiwooma bassebo ne bannyabo ono talina netiwaaka omulala mukama nkwebaza kuba ndi munnayuganda hello wangi nyabo bwe bali kutuweereza ssebo amiina nyabo oba ndi musanyufu nnyo oba kiki kansooke n'ekibuuzo kukiriwo ku Kananilandi tusanyuke tutandike okuba embuutu afande pulaani alina kaakozeewo naye bannange ani mubyanguya kakati ngambe embuki mutuufu gugambye tuli bubi ekyokubiri ssebo okusinziira ku nkuuka waliwo analysis eyakolebwa ku Ssemakookiro Kabaka na biki naye nga bwe tulaba nga bakabaka bo basirise balinga ebimu tebabiraba nti Kabaka tasobodde ku coordinatinga ebintu bino nti ye okumuleka ebbali ne bamuleeta a day before then ne baleeta Ssemakookiro okumulaga mu bantu ekituwa sigino nti there must be something behind it. Nze ku lwange ndowooza Ssemakookiro tasobola kukolebwako kintu n'abanga ye ekifo akivaamu n'asooka abeerako awantu awalala alidda ng'ekintu kiteereredde. Ekyokusatu afande fulani yawulidde sniper jo bwe yayogera si jo luli ate security alert gye waleese jo yabadde y'abantu just owulira
misayi gy'abantu giri awo girina okuyiika. Nze ndowooza sniper tumuteeke ku test yereese afande fulani nammwe organization yammwe mu connecting naye wekiba kisoboka tumuteeke ku testi atukolereko ku muntu omu kwabo abantu abatudde kulowooza nti abalala be balina okufa tulabe tulyoke tumuteeke. Kale mami wanji Hello. Asa kuliko omwaka naguyiseemu nyawo bannange nze nange natwaguyiseemu era ntwala okwebaza kwange tukyabaddewo oba ara offline si yabaddemu naye era ara offline alina invisible hand ku kyeyabaddewo ekya Bugingo era yonna ara offline gyali ayongere ddala okukola in a ghost way akwate ne ku muhoozi oyo yakubira abantu be kubanga ekyo kyo kiraga nti nno Bugingo ye yettidde omusajja we okusinziira ku byonna kubanga yalaze yenna akafaananyi ng'ali mu ICU eyamulago konna akatwe nga kamulinga nga akatwe konna kamulinga ekiraga kyemmana bannange ono si Naalongo ono yenze tusanze okulaba Naalongo. Mukama yeebazibwe musumba omulungi. Amina sewo. Olamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina sewo. Tubadde tusaba fulani nga ennyanja emyufu tennaba kumira magaali ga Falaawo. Ennyumba ya Falaawo eno esooka ekabemuuko ku maziga. Kubanga ekire tulaba kyo kiraga abaana gye bagenda batandise olabayo naye tubadde tusaba fulani ennyumba ya Falaawo esooka egwemuuko ku miranga mu kavuyo ako ng'ennyumba ya Falaawo eguddemu emiranga then ennyanja emyufu emira amagaali gonna. N'ekintu ekirala wadde bayibuli etugamba temukoma kwoyo gwenjiyeeko mafuta naye waliwo Samoni omusumba Kayanja gye yawa ku Lwasatu nti Uganda erimu emirembe. Emirembe oba gye gino gye yabadde ayogerako egyavudde ewa Bugingo mbadde njagala emirembe egyo kituukeko kubanga tosobola kucontradictinga ne statement gy'oyogedde. Oli ku kituuti ogamba abantu baali batukubye ebbomu n'ogiraga nga n'okubwatuka ebwatuka ate okomyewo gw'omu ku kituuti kyennyini ate kwoyogerera nti nno nti Uganda erimu emirembe. Mu butuufu ekintu kino kale wadde gundi Sawulo yali agezaako okukanyuga effumu lifumite Dawudi ne yoowoma ne lifumita ekisenge badde njagala effumu eryo balikanyugeko tulabe oba naye asobola okulyewoma. Kuba ebintu bino birumya tosobola ku kituuti kyekimu kwoyogerera emirembe ate ekituuti kyekimu kulangirira nti baali batusse baali batumazeewo wano tetwandibaddewo. Mu butuufu amaziga gano ag'Abannayuganda ge bakaaba kaakati galabika gatandise abantu batandise okwogera bye bitakwatagana. Tugenda kulabayo n'abalala ne Museveni ajja kuvaayo akuba enduulu mu bantu agambe nze nsise Bannayuganda nze mbadde kuba kati tutandise obbira Bugingo alangirira bulijjo emirembe naye mu butuufu oba kali kabadde kakanula ke bamutaddeko oba lyabadde essasi ddala. Teyanziza sebo naawe nkukutte wanji Mukama yeebazibwe nnyabo twongereko eddoboozi. Nzabadde abuuza Kayihura ono ng'awulikika nnyo mu ssaga z'okutta Bannayuganda atasobola mutukolerako bannange. Kuva dde era abaddemu munnange bo baliwo okutta. Naye ye yeefudde ekirala buli miitingi ye yaleeta banattibwa banakola batya. Kaali nnyabo bonna kwe bali ne Kayihura kwali. Tulinze golokipa muhoozi nga yeebase.
Kale nnyabo omulala Mukama yeebazibwe nnyo sewo. Amina. Bannansi bannange, bannayuganda bannange, ebyengera kati tutandise okubirabako, ebyengera tubiraba ebyamaanyi gaffe ebyobutasirika waffe naddala ffe abaagala enkyukakyuka mu nsi yaffe Uganda. Era nkubiriza buli munnayuganda nakyemalira asigazzaayo akati kamu kati akamuzza engulu kubanga tumuyenjebudde mu nsi yonna, mu Afrika ne mu nsi yonna. Bannayuganda bannenja tutunulira ekintu kino Sserwajja okutono bagenda okukyaza simanya naamu simanya China ebikoze bitya. Eyo kasatukkiriza tukasaba naye bannayuganda kasatukkiriza Sserwajja okwota n'ategeka bimiitingi byabwe ebyo byebigenda omuzza engulu essaawa nakyemalira ali wansi. Era bannayuganda bannaye ennaku z'omwezi nga 8 pastor omanyi ennaku z'omwezi nakyemalira bagenda okukyaza batemu banne batandise n'okutuuka batandise okutuuka. Bannansi bannaye ennaku z'omwezi nga 8 tusituke. Sserwajja okwota tumwanike ne batemu banne abo bakyaziza mu nsi nakyemalira kati ke kamasu kasigazzaayo kokka akamuzza engulu kasita tumuleka n'atuuza bano batemu banne ne batuuza ne bateesa bye bateesa. Bannansi banne tugenda kuba nga ffe tweriddemu olukwe. Essaawa eno nakyemalira kyessaawa tumukube ebikolwa byabadde atukola tumukubye mu maaso nga twewa ku nguudo z'ensi yaffe Uganda twekalakaase lw'Abaganda baffe abaabuzibwawo, lw'Abaganda baffe abaasibwa obwemage ne ku ttemu eritukoleddwako ebbanga lyonna. Bannansi banne banenge ennaku z'omwezi 8 tetusuula lwesa. Nakyemalira ne batujju banne tubavumbagatire mu kaseera kano bagenda okukola ebimiitingi byabwe bagenda okugira ensi yonna etegeere kubanga kamera zonna zigenda kubeera ku Uganda ne nakyemalira ng'atudde ne batemu banne. Kale sawa. Bino ebya pasita Bugingo oyo singa esasi lyamukutte ne mu Panama kyalibadde kitu. Kulamusiza nnyo ali kuweereza olwaliro storage. Yesebo. Hello. Yesebo gena maaso. Kulamusiza nnyo kuweereza. Yesebo nawe webale kubeerako. Bino okusaba kwange nga kugenda eri ewa fulani. Tayinza tuyamba ne tufunayo drone ne tukolera mizayiro ku State House. Ekintu ne kiggwa. Kwali akuwulira. Tusaba ekintu ekyo okiba kiganye mu ggwanga mu Uganda aziti afulume wero w'eggwanga atufunireyo n'asasula nga kiwedde. Nyo bana tubanja emyaka 10. Munampa oluzi lw'amafuta. Ati ojja kutwala emubende tuwa okulekere. Awulira. Bwe kuteesa kwange pasita. Kale sebo. Banaye. Nalongo. Banaye. Wanji? Toyina network. Omulala. Halo. Omwogezi w'amagye gyebaleko. Kale sebo nawe gyebaleko sebo. Kale sebo. Kati nze badde njagala kwogera ku kintu kya Kabaka obutalabikako mu nkuuka. Nti Kabaka alabika yatuwaayo mu bana abasajja. Kubanga Kabaka ffe kye tumwagalako kujja kuduumira agambe nti bannaye mulumbe. Neno mukulembeze eki asirika busirisi najja n'atuwaayo ka speech every once in a while nti temubongoota then n'amala n'addayo mu lubiri naye baka. I'm going.
n'amala naddayo mu lubiri ne yeebaka naye banna kabaka atusaze ejjinja lya Muteesa nze siritegeera bannange ekyo ekituufu n'ekirala mbadde njagamba RO saateesa luli nti RO bana bannayuganda muganda wange bagende empola bajja kuyiwayo kubanga buli woogira munnayuganda we wabeerawo ekintu wagamba mbu abantu baali bakusendingira message nga bagamba RO nze nyambadde essaati bweti biki muganda wange RO bannayuganda bagende empola tojjaayo mutwe bajja mukubya miisi gwe bannayuganda oyinza obbasobola Kyagulanyi yagenda mu kibuga makkati ng'alowooza bagenda kujja baalabikako gwe wabalabayo so ama RO ekintu kyo kikole covertly paka we kinagguka naye bannayuganda tobeeteekako nnyo bw'oba ogira percentage bagendeko 10% ekyenda kyesigalize neyanza nnyo sebo kale sewo Nalongo si gwokomyewo mu nnamba endala saagala wano Nalongo essaawa zino wangi Mukama yeebazibwe nnyawo banange weebale kuweereza amiina nnyawo kati nze kye ŋŋamba ku kyabu budingo nze omanyi ebintu bino wadde obubadiki naye budingo oyo ye yettidde gaayi we kubanga lwaki yadduse and on top of that back bamukebere okulaba oba tawunya gunpowder kubanga ebintu ebyo byonna tulina okukola kyokubitunuulira oyo budingo alekeraawo okutubuzaabuza n'okutumanyiira ye yettidde omusajja we olw'okubanga babadde baagala okuleeta diversions engeri omukulembeze waffe Kyagulanyi gye yabadde tino yabadde n'aba homeless nga baagala ekyo bakijjewo balekerawo okutubuzaabuza nange bwe ŋŋamba diversion yennyini ye yettidde omusajja waabwe lwaki yavuddewo ku scene you don't run away from the crime scene you don't anyway mukama bannanga abakuuma bawo obulamu mbaagaliza omwaka guno wabeerewo olunaku luli lwotera okutugamba mu wiiki mbere mu wiiki mwaka mberemu omwaka agenda amiina nnyawo amiina se bye dear ono gwe mbadde nkutaata avuddeko singa nkukwasa ng'okomyewo bukomi halo Pastor Mukama yeebazibwe nnyo nnyawo nsanyusa okuyitamu yenza luli yayitamu nennemu okwogera kwegamba nenzijako naye Mukama weebale kunkwatala leero gwegusoose byonna pastor gwe gusoose pastor okegenda mu maaso nkwebaza byonna weebale nnyo pastor tulwanirira Mukama Katonda akuwa omukisa ogutalina buyinike Mr. Gabriel waffe kaakati ekibaddewo leero pastor ennyabo hello ennyabo genda maaso mukwano baleme tuzannyira ku bwongo kafirimu ke baazannye bannaye newankubadde abafirimu sita tetumanyi nakumanya mboba ne ku mukono ayinawawo akakalabulo ne bw'aba mu butuufu yabadde mu mmotoka tosobola kuŋŋamba nti yavuddemu nga talina wadde ettondo ly'omusaayi ne bw'aba ye yabadde avuga oba driver we yabadde avuga yandibadde bwakiri amujja mu mmotoka nti kale namugjeemu oli mufuka ntwale ono omulamu mu ddwaliro naye ng'ayinako waakiri akatondo k'omusaayi baleme tuzannyira ku bwongo bannaye tetuli basiru bakole ebirala naye baleme tuzannyira ku bwongo guge mazima oli mutuufu wamma naye nga pasita munnaye weebale nnyo weebalire ddala n'ekirala ennansanawo nze ndi muntu w'ekyebando ky'ennansana abantu b'ennansana balwawo okwebaka namuŋŋoona tosobola kuŋŋamba mbu tewali yawulidde wadde olaba accident egwa kiro abantu ne bayiika naye ŋŋamba otya mbu bannange yafunye obuzibu obwo naye tewali wadde yakutte wadde embu oba embwa yabadde eyita waakiri neeyita mu kamera nga baagize
balina kye baakutte. Kale nnyo. Ekirala bayinza okuba kati batuzannyirako atuwe pentagoni aleme kuzannya buzannyo bw'alabika ayagala kudduka nga bannannyini ttaka balyetaaga. Ate twagala na mwana. N'omwana tumwagala. Bayinza okuba baagala ttaka nga yayagala kudduka kutema olwo agende n'obusente bw'abantu naye bannaye n'abalokole tuli balokole naye tuggyewo obulokole obusiru mulimu abalokoka ne basiriwala. Ennyabo. Bannaye Mukama kankomaawo n'abalala bateese naye nga weebale nnyo weebalire ddala nsiimira ddala. Amiina mukwano. Gabriel waffe. Amiina Mukama. Amiina nange akukumira Yesu. Kale. Mwalabye Bugingo bwe yagambye mumulabe bwagambye mbu yagobye omutemu amutomere naye n'amuleka. Mutegedde nti omulokole bwe bakolako effujjo olina okwerwanako ne pasita yagobye omutemu amutomere amutte. Kati mmwe bwe babibakolako nga mmwe mutuula nga mmwe temubibakolako. Si kyekyo pasita yagobye omutemu amutemule pasita atemule omuntu oba osaaga. Bwe yaganye bwe yamulemye n'avugira ddala n'agenda emulago mu ICU. Wamambulayo eddakiika 6 nzaagalamu abantu 3. Kolokipaye basi. Nkukutte mami. Aba sebo bwanji sebo. Kitafe kati iwe kitafe mukatonda ate iwe wa UPDF umwana iwe bali no we bali kweza iwanga. Amina sebo. Tusima. Amina sebo. Tusima ino. Nze bino ebintu ngenda kubitandikira mu tuba lya mirundi ebiri. Bugingo bagamba nti Uganda is not bleeding, Uganda wali safe. Kati oba bakoze katemba bate bakoze katemba. Which is possible. Naye abantu abo baba security alert. Isimo Alexis omwa security alert. N'abantu bangi awo bagenze mu nfa bwetyo. Eyokutibwa. Naye gwe kintu kino twabuuzisa Luisenge. Wagambye batutta ne bagamba ADF simanyi biki. Naye ani atutta? Museveni yemgo tutta abolemererwa okutukuuma. Lwaki weesiba ku ntebe? Nga tosobola kutukuuma. Ntebe y'abana Uganda. Nga tosobola kutukuuma. Yes. Kati njagala kutegeeza bana Uganda. Bana Uganda na Museveni naye awuliza kati. Ekitabanyi kididi kikiwuliza kati. Nze ngamba Museveni tolwepinga Uganda. Tosobola kulwepinga Uganda n'okola ki? N'omalako. Emundu ze mwakwatira ku His Excellency Arua zabulirawo bannange. Ekibuuzo kimu. Ekyokubiri buli mundu yonoona eyingira mu Uganda ebeeri mu Uganda ebeerako DNA n'amasasi nago gabeerako batch number. Okitegera? Kati obuvunaanyizibwa bwa muhoozi obwa kitaawe abakulira ebyokwerinda abeeta mbakulira byakwerinda okubeera nga banoonyereza amasasi gano agavudde wano ku MC neno gavudde mu mundu ki baaki ki siyo namba yakubye nga babikutte biki naye buno obubadibwadi buno batuzanya bamaze okutemula abana Uganda ne bagamba mbu ADF we finished them long time ago MPs ezo biki ne bikomaawo twagala ripooti naye ng'ekikulu kya byonna tuli basanyufu nnyo oba Bugingo yasurvivinze oba yasurvivinze kati agenda kutujoininga agambe Uganda is bleeding, Uganda is not safe. Nga 8 January bana Uganda kati bana producing abantu baffe dead or alive tuveeyo tuleme okugenda okuba bino ebigunde ebikolokolo byawe bategeko okugenda mu maaso mu mirembe tuveeyo abana Uganda tugifundemu nabo n'abo abatemu banne abazze abali kujja mu Uganda ebyo byange webale nnyo webale ddala. Amina sawa.
Addirida asembayo. Pastor. Wangi. Nziza okuyita mu bukya Lubanga lwa Mmindi. Oh, Kuyita mu bwangu. Kuba ndi mukambwe ate ndi musanyufu. Pastor, waliwo ekintu abantu aba Uganda kye tutannaba kwetegereza. Waliwo message eyabadde nga gye tutannaba kutegeera Pastor. Nze ndi Kadamu okuva ne Saudi. Naye ebintu ebyange ebimu mbiraba mu ngeri. Pastor, munkuuka abaabaddewo kyemba mumanyisa bano be bafuga Buganda, like oyo yeeyita omumpejja, oyo yeeyita muganda wa Kabaka, Mayiga, be bafuga Buganda. That's why be baabaddewo. Era bo ku mikolo tebabulawo. Era bo tebabulawo. Kabaka talina gwe yawadde speech kwogera kyobula ne bayogedde byabadde matankane. You see a speech Kabaka gy'ayinza okuwa. Kabaka bayagadde bamuleete ayiseewo ffe tusirike naye nga bo bennyini be beeyita bakabaka ba Buganda right now. Kabaka taliiwo. Ekyo tulina okumanya. Ekyokubiri, Bugingo yeeyetidde drive out. Omanyi abantu baagala nnyo bampaani ate ne bamukolera ku bulamu bw'abantu. Bugingo yeeyetidde drive we ate tetubiwa na budde. Kasita bonna Abanyarwanda tebalina kye batugattako, tebalina kye batutoolako embwezo. Kasita beera bulungi. Kale nnyawo. Ani ono gwe mbadde ngenda okuleka? Okomyewo bukomi? Nkuggyeko? Hello? Hello, Pastor. Wangisewo? Weewale nnyo okuweereza nyaffe Uganda, era nyaffe Uganda yeesiimye nnyo okubeera n'abantu nga ggwe abagifaako nnyo, era mbaagaliza mwena banankyukakyuka mbaagaliza omwaka omulungi. Amina so. Mukama abankuumire buli kyonna kye tukisinga okwagala oba ekikoofiira aveeko ku mwaka guno. Amina so. Kaagati Pastor nze mbadde nteesa nti Abannayuganda abasobola okutuukirira abantu nga President wa Zambia, tugambe ne Tshisekedi ono wa Congo, tubeere naffe kubanga nga abajjukira mukimanyi nti mu kulwanagana ne aba South Africa nga balwanagana ne apartheid balinayo bases mu mawanga amalala. Kati tutandika okulowooza n'okuludda olwo tubeere nga naffe tusobolako okuyamba RO fulani nga tweyongereko okuteeka omusajja ono ku pressure, kubanga bw'abeera ku pressure wagenda okukola so many mistakes. Yani mistakes eziyinza okutuyamba mangu. Nze mbadde nteesa nti bwe tuteekako ebirowoozo Abannayuganda basomye abangi abali mu mawanga ag'ebweru n'abali mu Uganda abasobola okukola ekintu ng'ekyo nakyo tukirowoozeeko. Mbadde nteesa bwe nti olw'ekyo kampeeko omukisa abalala nabo bateese. Kale sawa. Esawa ziweddeyo. Bosembyeyo. Pastor webale kuweereza. Amina sebo. Pastor kimanyi obadde ogaddewo amasimu. Gwosembyeyo sebo. Nansenyi. Ekintu kye mbadde njagala okugamba. Wali okigenderedde nti buli kiseera wabaawo atemuddwa Gashumba yasooka breaking amawulire? Mbadde sikigendereranga. Ekyabalina peegi ze bakigenderere. Ensonga ey'okubiri, nze amagezi ge mbadde mpaala offline bw'aba gy'ali. Ayinza okuba nga taliiyo.
ate ng'obuze sebo Pastor ayinza okuba nga taliiyo nze amagezi ge mbadde mpaalawo musajja tolina network wangi obulamu bulungi nnyabo nze abadde ateesa nti gundi yange ekibazo kyange kigenda wa alawo fulani kati nga guli omwaka we tubadde tumanye nti ekintu kiggwamu ogwo omwaka oguwedde nti naye tekyawedde kati tulina okwongerayo essuubi kati ekiriwo kitambula nga 8 tasobola kwenyigira nga 8 ne twenyigira ate mu ekyo kati ffenna ne tugendera ku ekyo ne tusooka tulanga ekyo nga 8 ate we tulaba amagoba ate ge tunajjamu mu ekyo nga ffenna tukwatidde wamu nga 8 asumulula osuna lwaki teyeegatta kati nga 8 kuba kati kyekiriwo asumulula osuna kale nnyabo kakati ekisembayo nange ekiro obunyiifu bwange buli nange wa Ssaabasajja Kabaka kuba nange we namulabye ng'enkuuka kituufu obuyinza baabumuddako talina buyinza naye ekituufu ayatule agamba ekisipeshala ekisinga okuluma abantu ye Mayiga n'olabamu abo abantu bonna nga kokanigusaayo olutwe lukalinga empumumpu agambe nti nno Mayiga yanjijako obuyinza talina siina buyinza akajjewo tumanye nti naffe atuyambako naye nga mu lutalo lwaleeta Museveni eddoboozi lye lyasituka naye kati eddoboozi nga tetuliraba eddoboozi lye lyetubanja agambe nti bannaaye Mayiga ave Mmengo naffe tumanye nti nno tatu naye bw'abanga Mayiga ali kukirizanya abantu bali batta Ssaabasajja atudde Mayiga atudde kati Ssaabasajja Kabaka yatulire Mayiga naffe tumanye nti Ssaabasajja Kabaka tatuliddemu lukwe akajjewo awo tumanye nti obuyinza bamuggyako naye kuba alina obuyinza obwatula nti nno kino na kino kati ngaawe baamuleese mu mmotoka kyogamba otasobola kwatulirawo kigambo nti nno bannaye Mayiga takyali katikkiro wange ekyo kyokka kale nnyabo tweyanziza nnyabo bamikwano amasimu ngaggaddewo kuba tegajja kuggwayo mbayisiriza mu neddakiika 5 zembawadde ng'ennyeebwa mwebale nnyo mwenna abakubya amasimu mwebale ebirowoozo byammwe ekirungi puroguramu eno bw'omuntu yenna gw'oyagala okugamba ekintu nga tolina w'omuyita naddala abali awo waggulu abafuga ensi eno eyo Uganda bw'oyita wano oba omugambye ekyoyagala omugamba babeerako sayidi eno fulani kyonna ky'omwogerako kabubeddi abeerako ate ne bali nabo babeerako kati message yammwe etuuse bulungi wonna w'ogyagalira ne bw'oba ng'okoze request ojjuwa ewa Ssaabasajja Kabaka beera konkushuwa nti eddoboozi lyaba ajja ddiwulira ekyo kyenkukakasa so ebirowoozo byammwe wano kyova olaba njagala nembawa nange time ne mwogera ebirowoozo byammwe ne biyitawo so bambi bwe batusodde eyitamu sorry for that now njagala tugende mu kigambo kya Katonda ne mu politics Uganda toli wekka Mukama tasobola kuleka balabe b'okukumalawo bwe bubaka bw'olwaleero kati katugende mu kigambo kya Katonda ne mu politics olunaku lw'olwaleero ekyamateeka essula 31 awo Musa n'agenda n'abuulira Isirayiri yenna ebigambo ebyo n'abagamba nti leero naakamaze emyaka 12 sikyayinza kufuluma na kuyingira era Mukama yaŋŋamba nti tojja kusomoka Yoludaani ono Mukama Katonda wo yali kukulembera okusomoka ye alizikiriza amawanga gano mu maaso go naawe oligalya era Yoswa yali kukulembera okusomoka nga Mukama bwe yayogera era Mukama alibakola nga bwe yakola Sikoni ne Ogi bakabaka b'Abamoli n'ensi yaabwe be yazikiriza era Mukama alibagabula mu maaso gammwe nammwe mulibakola ng'ekiragiro kyonna bwe kiri kye mbalagidde beera n'amaanyi guma omwoyo totya so tobatekemukira kubanga Mukama Katonda wo ye wuuyo agenda naawe taakulekenga so taakwabulirenga
awo Musa n'ayita Yoswa n'amugamba mu maaso ga Isirayiri yenna nti beera n'amaanyi guma omwoyo kubanga oligenda n'abantu bano mu nsi Mukama gye yalayirira bajjajja baabwe okubawa era oligibasisa era Mukama yewuuya abakulembera anaabeeranga naawe taakulekenga so taakwabulirenga totya so totekemuka. Katonda waffe, Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo, Katonda wa Daudi chwa, Katonda wa Mutesa, Katonda wa Oyo, Katonda wa Kabalega, Katonda wa Nkole, Katonda wa Choli, Katonda wa bajjajjaffe era Katonda waffe. Tuli wano twagala okusoma mu kigambo ky'ekitukuvu. Katonda wa Uganda, tukukoowoloke osomesa oyigirize batabani bonna bawalabo bali wano buli lunaku akawungeezi babeerawo bakira okufunayo ekigambo ekiva mu kamwako. Nsaba oganye ebigambo byonna ebiri ku lulimi lwo biyite ku lulimi lwange bigenderera abatukuvu bo mu linnya lya Yesu era bikole ekyo kye birina okukola n'oluvannyuma lw'okubuulira abalala nange nneme okuba atasaanira mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda yenza bye natusabye. Amina. Bayibuli egambye Yoswa yayita abaana ba Isirayiri n'abagamba bw'ati, nze mpezezza 100 mu ameka sikyasobola kufuluma na kuyingira, sikyasobola kuleebuukana na mbeera. Kati nze sigenda kusobola era bw'ati bw'ayogera Mukama nti nze sigenda kuyingira mu nsi ensuubize, naye waliwo agenda okubasomosa River Jordan. Bw'oba oli eyo ng'olowooza nti okaddiye nnyo tetujja kusomoka, gwe kaddi wa bibyo, ffe tugenda kusomoka Yorodani. Ate tetuli ffekka kubanga Katonda waali ate ne Yoswa waali. Gwe bw'oba oli eyo ng'olowooza mbu tuli ffekka kuba Abanyarwanda bagenda kutumalawo, Abanyarwanda tebagenda kutumalawo kubanga Yoswa waali, naye ate ne Mukama akimanyi bulungi nti era agenda naffe. Tusobola okuba ng'oba oli awo owuliranga oyina wabadde olina essuubi ng'olowooza we wajja okuyisawo ng'olaba walinga awagenze, walinga awaweddemu amaanyi. Ffenna tulina essuubi mu kabaka yali badde ayogera ekigambo naye tayogedde. Tuwulira nga buli omu awulira takyasobola. Musa agamba mpezezza 100 na kuweta sikyasobola n'omukono tegukyasituka, naye bw'ati bw'ayogera Mukama. Awo Musa n'agenda n'abuulira Isirayiri yenna ebigambo ebyo. Kati olwaleero mbuulira Uganda yonna. Musa yayita Isirayiri yonna n'agigamba ebigambo bino. Nga bwe mbayise mwenna mbagamba ebigambo bino. N'abagamba nti leero naakamaze emyaka 12 sikyayinza kufuluma na kuyingira, era Mukama yaŋŋamba nti tojja kusomoka Yorudaani ono. Mukama Katonda wo yali kukulembera okusomoka, ye alizikiriza amawanga gano mu maaso go naawe oligalya, era Yoswa yali kukulembera okusomoka nga Mukama bwe yayogera. Wulira, Musa bw'ayogera akulaga nga ne Yorudaani amulaba nti Mukama yaŋŋamba sigenda kusomoka Yorudaani ono. Naye ekya Musa obutasomoka tekitegeeza nti Isirayiri tegenda kusomoka. Yamutuuka nako. Oyinza okulaba nga abali mu kiseera ekizibu ennyo naye nga gw'obadde olinamu essuubi, omulaba nga atabiriiko, omulaba nga akaddiye, omulaba nga akuliddemu olukwe, omulaba nga akooye. Oyo eky'okukoowa kye tekitukwatako. Ngamba Isirayiri mwenna, ngamba Buganda mwenna nti nga Katikkiro abaliddemu olukwe, nga ne Kabaka takyayogera, nga mwenna Abaganda muli banyiivu, ekyo tekitugaana Abayisirayiri okusomoka Yorodani.
Yordan tugenda musomoka kubanga already Mukama bw'amala okukiraba amangu nti Musa ayenje busayebye immediately yaleeta Yoswa. Yoswa gye yava tetwamanyayo. Tetukiinamu na mukono kukujja kwa Yoswa kye tulinamu omukono nti twamugondera. Yonna gy'atutwala tugenda bugenzi naye ekya Musa okukoma wano tekitugana kusomoka Yordan. Ate kyekirala wamma era Mukama alibakola nga bwe yakola Sikoni ne Ogi bakabaka b'Abamoli n'ensi yaabwe be yazikiriza. Era Mukama alibagabula mu maaso gammwe nammwe mulibakola ng'ekiragiro kyonna bwe kiri. Mukama abo abali mu maaso gammwe mulina okusomoka Yordan naye waliwo n'abali mu maaso gammwe Mukama agenda bakola nga bwe yakola bali ab'emabega ab'omu ddungu. Temufaayo eyalwana olw'Obote, eyalwana olw'Amini, eyalwana Obote tu yagenda otulwanira ne kaakati. Katonda nga bwe yakikola luli. Musa agamba abaana ba Isirayiri temutya nga bwe kyali luli. Ne kaakati agenda kukikola newankubadde Musa taliiwo. Ekya Musa okuvaawo tekitugaana kugenda mu maaso. Kati temugeza ne muggwamu amaanyi. Nabagamba tuusi dynasty ebadde yasimbula mu Uganda. Oba muwulira ebigambo byenzija nga njogera. Ng'esimbye mu Uganda. Ne nkugamba olw'okuba baakola ekintu kyabe nga kyakuzimba tuusi dynasty nga Burundi ekaaba